Honestly speaking, I think twice before I act. Okay. To be honest with you, those at Chandi making the Makuru, Nze Kugenda wali physically, ntandika okuteekawo olwakasiyamu eri buli muntu kamera agyetoolooze ku nze n'omukolo gw'omu n'enkeera lesenga leero boogera ku nze senga bali mukunda eriti baba they relate what was on the show and Kenzo in audience and so omuntu yandibadde concentrating ku performance yo olina obulungi obwabadde ne time gy'ataddemu ate bagize kwani why don't I watch on TV kubanga nange nabaddemu attendance and I was supporting in my own way okusinga okwata image yange njitwale ate oli mutira attention simanyo bana kirabye bubi bana kirowozeza bubi but that's what I thought but my spirit is 100% pure because I'm a beneficiary in that show ufuna mu eh unyina yo mwana